Ebikumi n'ebikumi by'abantu bakunganya okujagulizaako omukama wa Tooro yo Nyimba Kabamba Iguru owookuna ku matikkira ag'omulundi ogwa 27 agamanyiddwa ennyo ng'empango egibadde mu lubiri lw’e olw’e Karuzika. Emikolo gyetabyeko abantu okuva mu buli nsonda nga gitandise n'okusabaawo okulembeddwamu omulabirizi wa Rwenzori Right Reverend Lubiri Kisembo n'omusumba w'essaza lya Fort Potro Robert Muhirwa. Kubuulira omulabirizi Kisembo asabye wabeewo okukkaanya mu ssemateeka w'Obukama kisobozese emirimu gy'Obukama okutambula obulungi awatali kuyingirirwa. Kan kalorija sida was kalau mencipta yang pasti yakin. Tuan was kangen mengguha, tuan was kumerangan ini tuh kesana binti, tuh kumkama, salam gue kita kirungi. Omwezi oguwedde omukama oyo yalonda omuyikira omuggya Stephen Kinja Moti kyokka abamu ne bamuwakanya ng'omulabirizi agamba nti ebyo tebyandibaddewo singa ssemateeka w'Obukama alambika ku muyikirwa alina okulondebwa. Okuba isi yokukoma omuyikirwa, isi yokukoma sipiika kwa bantu kugamba ahirooko. Onasibye ebikolwa eby'okususa mu bantu bikome nga beesigama ku langi oba ekikula kyabwe. Omulabirizi Kisembo era asoomoozezza omukama wasse kuba emyaka egifuna omumbeezi gyatuuka dda. We are looking forward to that day when we can come and celebrate with you here as you get a fit helper kuonyere obwomezi bwawe. Omuhiikira omuggya Kinja Moti asoomoozezza abantu b'Obukama bave mu bikolwa eby'okususa mu mawanga n'enjawukana mu kifo ky'okukola emirimu gy'Obukama. Omukama tinkolagana ebyemirwa timbimanyire baitu kimanyire ngu ntusobora kukwatisanizi itwena hamu tutaina kusoroora ng'onu talikiki onu talikiri onu talikiri habwokuba sente tegira rangi. Kinja ategeeza nti mu kisanja kye ayagala ebifo ebyennono byonna bitereezebwe n'okulongoosebwa basobole okubijjamu ku sente. Nyini bwina ebikalo bingi muno ebitukupulaninga kugamba ngu twegaite itwena hamu turole ngu egasani karambi twagikora ng'okubagenzi baitu abaganda. Omukama oyo asabye abantu okubeera obumu basobole okugenda mu maaso. Ningonza kuteerera abantu ba Tooro kwataniza tufuushe kwecwamucwamu nuko tutwale ensi itu ya Tooro maiso. Nibawezaire muleke kutemangana entege. Abakuru mwina hano tutorozera abamagomborra abamashaza mugende mukwatagane n'aba LCs banyu turore ngu o Uganda amashege tukakoze ki tukabingi. Jonathan Singwire ya kusakide gwine no kulabukede TV.